Okwogera bino Sheikh Nuh Muzata abadde mu kusaalisa Eid ku muzikiti gwa Bilal e Bwayise gyakulembeddemu abasiraamu mu kusaala Eid. Avumiridde ebibiina bya bannakatemba abazanyira mu kiti ky'obusiraamu ate ne bakola ebitajja n'okunywa omwenge ekyagamba mbu kityoboola eddiini yaabwe. Akuutidde abasiraamu bonna obuteegatta mu biduula kyagamba nti kigenda kwonoona ekisiibo kyabwe. Yo ku muzikiti ewandege abasiraamu bagenze mu bungi okusaala Al-Fitr ng'omuzikiti gubooze n'abamu ne basaalira bweru. Okusaala kukulembeddwamu Sheikh Fawzi Kasule akuutidde abasiraamu okweyisa obulungi basobole okugenda mu jjana. Alaajanidde Allah akkiriza okusiiba kwabwe n'ebirungi byonna bye bakoledde mu mwezi guno omutukuvu. His permanent address was Jannah. He belonged to Jannah. Okuvaako mu ndeeba ku muzikiti gwa Diniya, abantu bagenze mu bungi okusaala Eid ng'omuzikiti gujjudde, abalala ne basaalira busukka kubo. Sheikh Ismail Lukeberwa akulembeddemu okusaala ategeezezza nti buli asiibye alina empeera, bw'atyo n'akuutira abantu okukitwala ng'ekikulu. Yamanye engeri gy'agenda okubeera ng'atusasulamu mukwemalirira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ku nsonga eyo tuba tusuubira bizito, tuba tusuubira bungi. Ayuha al-ikhwa bijazaa'i llahi subhanahu wa ta'ala sa'ib. Ate ku kibangirizi ky'essaawa ya Queen okusaala kukulembeddwamu Sheikh Sulaiman Kakeeto akubirizza abasiraamu okuva ku bintu byonna bye babadde baaleka nga basiiba banywerere ku ebyo byokka ebirungi Allah byabaagalamu. Okusaala kuno kwetabiddwako abantu bangi nga kutandise ku ssaawa 4. Muddu wa Allah toddirira, toddayo kuba nkyukira, ate n'ova ku swala genda mu maaso na kusaala. Olw'okuba okusaala tutuukiriza kiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala. Ate ku Masjid Mariam East Nsoba okusaala kukulembeddwamu Sheikh Nyombi Dirisa akubirizza abasiraamu okugenda mu maaso ne bye babadde bakola mu kisiibo. Siibira ddala ebigambo, siibira ddala ebikolwa by'obadde tokola n'ebigambo by'obadde toyogera. Bw'onookola bw'otyo ekigo ekyokulwanyisa kiri ojja kubanga okyasigadde nakyo nga kikukuuma nga naawe kikozesa okutuusa omwaka luguna gwako.